Mukama yebala kunkumidde okutuuka leero. Mwebaza kubanga kuwadde omukka ogw'omunnyindo n'amagumba go malamba. Ekitiibwa n'ettendo Mukama bimuddire. Kutuusaako amawulire ag'okusaba okuyingira omwaka gwe tuyita Saturday Saturday tugitegese wano ku Leva Transformation Ministry ng'ekyaki oba ng'obuweereza. Naye leero tukyusizaamu, tutegekedde ku Richie Primary School Playground, awo we tutadde. Richie esangibwa mu ttaba. Richie Primary School Playground ya Richie, awo we tutadde wennyini okusaba okukesa obudde. Tugenda kubeerawo ku lunaku lwennyini olwasatu mu olumu, kigenda kutokota nga sikisaanikire. Bingi bye tugenda okuba nga tulaba, naye ate nnyinza obutabiwo kubikusuubiza, naye jangu olabe Katonda. Ekiseera kino kye weetaaga, weetaagayo ekigambo kya Katonda. Nakugamba luli nti omwaka togutandikira mu disco, nedda ku mulundi guno tokola bw'otyo. Omwaka togutandikira mu bbaala, nedda tokola bw'otyo. Omwaka togutandikira mu ssabo. Kobeerani, kobeere mulaguzi, kobeere mulogo, kobeera kabaaya. Jangu omwaka tugutandikire maaso ga Mukama. Oyinza okuba ng'oli kabaaya nga weyita never die. Yes, there, however you will never die. Naye jangu tandika omwaka nga tuli mu nyumba ya Katonda. Tutegekeddawo ku Richie Mutaba, playground yennyini eya Richie awo. Ku Richie Primary School we tugenda okubeeramu ekyo ekiro. Kyokka ky'oteerabira kye kino nti atutegeseye ennaku ssatu before tutandika 27, 28, 29 nga tukuba. Kati ate olwasatu tulwose kubanga tugenda kuba tutegeka. Naye tugenda kuba tukubirawo ku Leva Transformation ku chachi wennyini ez'ennaku essatu zakubira ku chachi wennyini nga tunoonya Katonda nga tuyingira omwaka. Kati asatu mulumu lwennyini lwennyini lwe tubotola okuyingira omwaka omupya tusule ku Richie Playground. Ngenda kubanga nnyaniriza okukwaniriza okulaba ab'ennansana bava mu kibuga kasotuke ennansana ku kyewa mala buweta buwesi twali atamanyi somero lya Richie. Yes, kasotuke nasa na kuchewa mala guweta buwesi. Kale buza Richie Primary School oja kubanga otuka ulunji abaveka wempe saidi ochamira okumafuta geba itanga kobilu odeka toke eroja kutuka ku Richie Primary School abava mchivuga ngo chamide ku chip adwea eroja kutuka ku Richie Primary School elimu kusomeleri ya manye ni wafe wa mala oja kubanga otuka au kuchisawe cha Richie Playground ndia kubanga kulinze asatu mulu mchokate nezine naku zinesatu oliwa dembe kuja wanue naku leva wenye ni kuleva Transformation Ministry wetugenda okubereza ennaku ssatu 27, 28, 29. Yes, kakati olwa ssatu lugenda kuwa lunaku lwa kutegeka kisaawe tetugenda kulubeeramu. Tugenda kuwa lunaku lwa kutegeka kisaawe nga twetegeka asatu mulu mu kiryoke kigguke tuyingire mu mwaka omupya nga twesize Katonda. Twesige Katonda. Faayo okulaba ng'omwaka tegukusanga mu bbaala. Nkwegayiridde omwaka tegukusanga mu bbaala. Ku mulundi guno tegukusanga mu disco nedda. Ebintu ebyo bikoze okumala ebbanga jangu otandika omwaka. Omutwe gw'omwaka gwaffe gwe tugenda okutandika kugamba keep looking to Jesus. Yes, focusinga ku Katonda kati. Otadde focus emirundi mingi ku bintu bingi ate bikuleeseeko enkovu. 2024 mwaka gwo gwakutambula na Katonda. Era nkulinze nsigade ndi omusumba mmire wane wamala Mukama akunkumire bye.